Atera mwatu nebyo mchala Anita Among okuwamba abantu mugwanga area Uganda chadachi chirete the international community omutekako akachiko akanonyereza kunsonga za human rights violation mugwanga lino area Uganda chino chidiride omuchala pasis na muganza emabiga kawo yavayo naleta bwino na gamba nti abantu bewunya ani aliye mabega wa drone zisiba ziwamba bana Uganda na dala abali kuluda oluvuganya na ye omchalo ono yaleta bwino na kakasanga speaker Anita Among atumwatu bwakulide ekibinja kyabavuzi ba drone na babasajja bamukwata mundu abatambulira muleya okubanga ate bawamba abantu na juzi wano bwino omupya azuse ngate mwatu omchalo ono yali emabega okuwamba ate omukulu owa Bobiwine oba muyite bodyguard we oba omusajja we owokulusegere amanyiddwa nga Bobi Yanga ekintu kino kiretedde international community okutandika okwekaliriza ensonga ya naddala ezimu mu ggwanga lino erya Uganda okuli ensonga ya drone kubanga buli lucha buli gwe bawamba ate wabaawo engeri gye bawolereza ebitongole bino ebiwamba abapoliisi oluusi beegana ne bagamba oyo tetumulabangako ate n'ebitongole ebidala bitandika okwegana ensonga zino ezokubanga abantu bano ababa babuziddwa kuwo babateeka ku bunkenke ebitongole bino ne bitandika okwegana nga biraga tebimanyi wajje bali naye international community yavuddeyo ne kakasiza ddala nti Uganda waliwo ekitali kituufu olw'ensonga nti ate bo abapoliisi oba abano bamkwata mundu olumala okuwamba ate ne batekawo embeera nti omuntu oyo gwe bakutte kigambibwa kuba nti tebamuwambye wabula bama arrestinze naye ngaate bamutwalira ku mudumo gwa mundu so mu mbeera eyo omchalo no speaker Anita Among na ye bamutaddeko eriiso ejoji balabike nti bamwetegereza enkola ye balabikire ddala nti bafuna obujulizi obumala ayinza okuva mu ntebe y'obwa speaker mwatunga ate emisango gy'ayina ku international oba criminal court giwererako ddala na ye nga programu ene ba sponsored by omukulu Haji Mukisa mwetanire gwe ayina ebizibu ebyenjawulo musindikire obubaka ajje kuba ate mtu akwanukula bulungi ku WhatsApp era akuyambe mu nsonga ezibaziganye likinga commentinga era subscribinge ko Projourn Media.